Preview. Kitobuuza mwami wo nze tompulira muka atasobola kulekana za kameeza leka kiki kyoliko omwami w'omugaso ki ffe tuli balunzi simaati faama tulunda ne capital chicken buli myezi 5 weddu tweriira magoba nga muli bulungi. We partnered to rear your broiler chicken for a period of 5 months, market and give you back your investment capital with profits. As a smart farmer, I and my friends chose Super Platinum. We get 10% of the 50 million shillings per year, and we can reinvest the money. Capital Chicken. Farm with us. Farm digital. Our chicken are insured to guarantee their safety and ensure no loss for our clients. Our online services are supported by mobile farming investment software. Find us at Kamocha, Kanjocha Street, Plot 74 and Nyumba Kubwa, Ben Chiwanuka Street, Kampala. Profit farming for smart people. Nkulamusizaako wennaatulaba ku YouTube channel yaffe ya CBS FMUG w'osinziira wonna otukola bulungi nnyo okulaba programu eno ya Sports Kalaso mututunulira ebyemizannyo ebyenjawulo nga bwe babitambudde ne tugezaako kubigaziya n'obijjamu emiramu ate egy'enjawulo y'ensonga nneeyo eya Sports Kalaso. Tuli ba mukisa nti twegattiddwako bannaffe aba Capital Chicken era nga Capital Chicken be twogerako kampuni ino gaggadde yatongozebwa era nekakasibwa munda mu ggwanga Uganda ng'omulimu gwesinga okukolera gwe yakugukamu gwa kulunda nkoko. Capital Chicken balina faamu ennene bwaguuga ng'enkola yaabwe y'emirimu n'esimbu. Okola otya? Oyinza okubeera eyo wayagala dde okulunda enkoko, weegomba omulimu gw'enkoko, tolina woozirundira, tolina budde bulunda nkoko, Capital Chicken byezza okuba nga ate emalawo. Jangu obeegatteko obawe ensimbi bakulundira enkoko ng'olinde kiwedde. Ate no bwe zimala okukula n'akatale weekali bakutundira enkoko gwe n'okwata bukwasi sente z'obadde okulundira enkoko ne zikula ne bazitunda n'oddizibwa sente zo n'amagoba g'oba ofunye mu kulunda enkoko. Enkoko nno zimala emyezi nga 5 bo nga bakuwa nsimbi. Jjukira nti no Capital Chicken badiringira nnyo mu nkoko eza broiler, croiler n'ezaffe eŋŋanda zinnansangwa ze basinga okuba nga ate badiringiramu. So be bannaffe bazze kugattako mu byenkulaakulana business kitegeeza nti osobola okusiga ensimbi mu Capital Chicken n'olinda nsimbi zo n'amagoba ate ng'eno erina ebirala byogenda maaso n'okuba nga ate okola. Bangi nnyo mwegombye okulunda enkoko eyo gyempitayita mbawulira naye oluusi abamu batya ate obulwadde ate emmere erinnye yo Capital Chicken egamba tetya danger. Jangu mutegeeragane mubalagane obungi bw'enkoko z'oyagala okulondera ensimbi z'olina okuwaayo omutemwa then bakole ogwabwe gwe bakuukamu olwojja kubala mane ne bannaffe aba Capital Chicken. So be baabo nno abazze okujjuna bannayuganda naddala omuntu ali innovative. Waliwo abantu abalina ssente zaabwe naye ng'enkozesa yaazo okwala kyekizibu. Kati wano Capital Chicken weeyingiriramu nti ogenda ne mutta omukago n'obawa ensimbi kati bo ne bakola ogwabwe ogw'okulondera enkoko. Nze Kanaakulira Rajabu Bogere ensonga ziwerawerakoko tujja kuziraba nneeyo. Waliwo ensonga za David DeGea ezitawomya Nakabululu ezaagala n'omusindiikiriza Fulume Old Trafford oluvannyuma lw'emyaka 12 gy'amazaawo abangereza batandise okukubawo ekibooziboozi mawulire ge bawandiika tegawomya Nakabululu nga gasinziira ku nsobi eyakoleddwa mu mupiira ogwabakubiddwa kilaabu ya West Ham ku weekend. Naye katusooke tuyiteko ko wano munda mu ggwanga Uganda agaliwo ye kilaabu yaffe abanyumira omuzannyo gw'ensero eya Basketball City Oilers bannantamigwa ba wano bagenda mu ggwanga ery'Emisiri mu kibuga Cairo okutukiikira mu mpaka baziyita Basketball Africa League eza 2023 bwe bagenda nneeyo babateeka mu kibinja kibayita Nile Conference. Nile Conference eyo ekibinja kirala bakiyita Sahara Conference kyo kibadde kisimbye amakanda eri eddaka mu ggwanga erya Senegal. Kati eno Nile Conference amakanda agasimba Cairo Emisiri gye babadde bazannyira emizannyo egyo egyakomekkerezeddwa naye nga kyannaku nti City Oilers nga abakiise ba Uganda ku mizannyo 5 gye bazannye bawangudde omuzannyo gumu gwokka ogwa klabu emanyiddwa nga Ferroviario Beira ey'eggwanga la Mozambique gye basobodde okuba nga ate bawanguddeyo kayoka bagezezzaako okuba nga bateekawo intensity kuba bagiwangudde 9-6 ku 7-5 olaba bwawakiri imagine yabadde ewerawerako naye ekyennaku
bagenze okuwangula omuzannyo nga tebakyadda ngulu. Babadde balina omukisa omulala gwa kuwangula ttiimu ya Cape Town Tigers e South Africa. Singa bagiwangudde ne bawangula omuzannyo gw'okubiri babadde n'omukisa oguyitawo. Kuba babadde batwala 4-5. Naye ekyennaku in fact babadde batwala 4-6. Babadde 6 mu kibiina kya Nile Conference. Batwala 4 begatte ku bana beri bazanye quarter final nene tachimakinga. Era Cape Town yamukubye 8-7 enjawulo yabadde ya nsero 10. Then emberebezi we yajira yali club emanyiddwa nga Slack eya Guinea. Yali nafunga esoboka era nga State Oilers esobola ginegotiatinga naye okawuka we yasuulira nekkiriza club ejjukwa 9-6 ku 6-8 kati onekaba nga akaweddemu olw'ensonga nti abamu ku bakabejjabu wali osuubira State Oilers obutakuba kwe kwali Al Ahly eya Misiri yabakuba 7-2 then ne club ya Petro Atletico eya Angola yabakuba 9-9 kati baali balina kwebbululira ku buno obutimu nga Busilak obwa Guinea okujja okunywezaako nga banyweza Ferroviario Beira n'ekyaganye ne babanga batyo bawanduse empakezo banaffe aba State Oilers era bagenda kudda e Uganda wano. Kati abagenda okubanga bayitamu bagenda mu zaakamalirizo ezigenda okubeera wali ekigali mu ggwanga erya Rwanda abagenda oteekateeka empakezo eza mizaddwa nga Basketball Africa League ez'omuzannyo ogwo ogw'ensero ezigenda okubeerayo. So byebibyo ebivaako sides eyo ez'ensero nga bwegenda maaso n'okubanga ate etambula. Bwe tuvaako kaawo ezimu ku nsonga era endala eziri awaka wano mwe muli liigi ya Uganda ey'omupiira ogw'ebigere erabika okuba nga kati eyogeza abantu obwama olw'ebbugumu erigyeyongedde n'obwagazi bw'okugiwangula era ng'ogumu ku mupiira oguleeseewo ebigambo ebisongovu gwe gwabadde ogwa Vipers nga bakyaza club ya KCCA ogwabadde ekitende awo. Mupiira Vipers yakuwangudde gole mu kubwerere eyateebeddwa Milton Kalisa. Naye ebyaddiridde omwabadde enneeyisa y'omutendesi Jackson Mayanja Mia omwabadde okusiwuka empisa okuva eri abasambi ba club eno eya KCCA avuka nga Bakakonde bavuka nga Geoffrey Waswa ba Mustafa Mujuzi bavudde mu mbeera. Era tulirire disciplinary committee ya FUFA tusuubira waliwo okuluma okugenda okubeera okw'amaanyi ennyo eri abasambi bano aba KCCA olw'enneeyisa yaabwe etaabadde nnungi gye beeyisizaamu wali nga bakubiddwa omupiira. Mutendesi ennyini ebigambo bye yabadde awansiganya ne bye yayogedde byabadde bikaawukira omususa kuba ye yalaze nti omuzannyo guno yabadde refari eyaguwangudde so si club ya Vipers ng'alinga agamba nti refari yabadde muzannyi wa club eyo eya Vipers ekikontana n'amateeka agatwala omuzannyo gw'omupiira mu ggwanga Uganda. Okukola commenting eyo nno eyinza okuleetera ate ebitukula makayi byazaalira ku nsiko. So tulinze tulabe naye nga intensity weeri obuwanguzi bwa Vipers ngekuba KCCA bwayongedde okuleeta ebbugumu kwani anawangula ekikopo kuba Villa kyakulembedde n'obubonero 46 Vipers yazze mu kyokubiri obubonero 45 ne KCC eri mu kyakusatu obubonero 45 Vipers amusinga enjawulo ya golo 5 ate nga KCC asingako omupiira gumu kwa KCC akasama emipiira 24 Vipers 23 abasinga yebanaffe aba club ya Sports Club Villa abasinga emipiira ebiri yakazanye emipiira 25. So liigi ya Uganda lyebbugumu eryo erigirimu awo wetuuse yakufana kuwona era olabye nti kati awo Vipers ebebanye emipiira 5 Villa ebebanye emipiira 3 ne KCC ebanye emipiira 4 kati akatuwe kali awo akasamema akokwetwala awo wekali ketulinze okulaba waje kiyinza okugwera kinaaba kigweredde side wa naye nga ebiri ku KCC byebibyo betulinze okulaba ate nga bwe biyinza okubanga bitambula. Bwe tuvaako mu liigi ya wano ne tutagula ku bigere weekend wabadde obumotoka obutono obwo obw'ekiyindo Formula 1 bwabadde buli mu kubbinkana. Obumotoka obwo ku luno babadde Miami jjukira babutambuza batalaagira ddala amawanga agawerako jjukira nti balina envuga ziri 22 ze bavuga gye tuyita season era ng'omulundi guno babadde Miami lwabadde oluvuga olwokutaano era ng'oluvuga olwo lwabaddemu bingi nnyo ebyatambudde n'okubamu akasameeme gye byaggweredde ng'omuvubuka ono omudaaki Max Verstappen avugira club y'abanaffe aba Red Bull awangudde empakeezo
mu kuwangula empaka ezo kitegeeza nti Red Bull yo nga ttiimu ekyefuza empaka zino emirundi 5 gye bakavuga gyonna egiwangudde ng'okozesa abavuzi bayo babiri nti Max Verstappen awangudde 3 then n'omuvubuka Sergio Perez awangudde emirundi giri 2 neba nga bakyagezezzaako kubanga ate badominatingira ddala Formula 1 nga bw'atambula. Ekyeraliikiriza oli ajja kulowoozaamuko nti bw'olaba omwaka oguwedde nga Max Verstappen awangula wakiri walaba nga ku Lewis Hamilton obw'olumu n'olabako ku Charles Leclerc wa Ferrari obw'olumu naye omulundi guno tekiriiwo. Namba 1 namba 2 ebeera team Red Bull. So kati wali okusoomooza okusinga okubeera okw'amaanyi ennyo weebuuza dominance eyo ddala n'aleeta ekinogezi n'ebbugumu mu Formula 1 gye tunakomekerera season bye bibuuzo ebiringa ebitambula era ebiriwo nti okwefuga n'okudominatinga Formula 1 kuyitiridde nnyo. Nalabye musajja mukulu Lewis Hamilton owa Mercedes ng'atuuse n'okkuba ebiwoobe yeegayira bakama abo okubaako kye bakola amangu ddala nga tebanagenda mu Grand Prix eddako egenda okubeera Italy emanyiddwa nga Emilia Ramogane babeko kye bakola mu engine yaabwe ogezaako okulaba nga bakyabugradinga. Red Bull kyebakubisa kati engine yaabwe y'amaanyi era teri ayinza gikwata ku lw'ensonga Formula 1 bwe bagunjizaawo akanyumiro akakafubutuka aka sprint mu Grand Prix zino ne bata ebbeetu erya buli ttiimu esobola okwongera amaanyi mu mashini yaabwe tebakyabakugira. Kati Red Bull wawe yayitiddewo ate banafe balina kuyayana kulaba butya bwe bagenda okulaba nga ba-upgradinga ebyuma byabwe mashini zaabwe motoka obwo obumpi obw'ekiyindo bube nga bufubutuka. Mercedes tenakola bulungi nnyo kuba ne bwolaba ku kimeeza balinga mu kyakutaano in fact kubanga bwe boolaba awo nti bw'ojjako Max Verstappen ne Sergio Perez aba Red Bull abakulembedde ebifo ebibiri ojja kuleeta mu kyokusatu nga mulimu Fernando Alonso owa Aston Martin then mu kyokuna Charles Leclerc owa Ferrari then Lewis Hamilton ajje mu kyokutaano owa Mercedes. So Formula 1 bwatyo bwali banyumirwa obumotoka obwo obutono kati geegaliyo agatambula ga dominance y'abanafu aba Red Bull era bwe bakyali bwe batyo. Nkutegeezezza Grand Prix eddaka ejja kubaawo 19 2021 weekend eyo bagero tugenda okugenda Italy eyo ate tulabe bwe kigenda okubanga kitambula ku kalenda egenda kubeera ya mulundi gwa 6 sides eyo. Bwe tuvaako mu motoka obutono tugendeko mu club ya Manchester United. Man U agaliyo si malungi nnyo tegawoomya nakabululu kuba galaga nti omuvubuka David DeGea emyaka 12 gye yakamala ku club eyo kuba tujjukira abeegattako 2011 ava ku Atletico Madrid eya Spain abakwatidde omupiira era awangudde bingi naye bayina ebibalo bye bamukozeeko nga kiraga nti sizoni eno ensobi nnya ze bayise ez'ekisiru ez'ekyano ekito ezikosezza club ya Man United okufiirwa obubonero obuwerako era ng'ogwasinze okuba nga ate gweyolese nnyo gwe gwa weekend bwe badde basamba club ya West Ham bwe yalemereddwa okuba nga ate ataasa omukisa gw'omuvubuka oyo Saidi Benrahma n'abakuba goal bwetyo Man U ne losing omupiira ku West Ham egoolo emu ku bwereere ekyengera nno ddala okuba nga ate n'emikisa gyabwe egy'okukiika mu mpaka za UEFA Champions League okumalira mu bifo ebina gyongera okukeewa wakati pressure Liverpool gye bataddeko enjawulo yakabonero kamu ke basinga Liverpool ate ng'olaba Liverpool eringa egezezaako okukoleeza eyinza obutabeera nnyangu ya kuyimiriza kati obweraliikirivu we buli okulaba nti Liverpool esinzidde kati Man U pressure gye yeetaddeko yeyinza okugikuba newankubadde nti omukisa gwa Manchester United erina omupiira gumu gwe tuyita ogw'eggolu erina game in hand gyerina okuwangula singa eba egiwangudde awo esobola okwesolosa n'egenda ku bubonero nga bonna bwe beesinga ttiimu ya Liverpool. Babadde bafunye omukisa nga Arsenal ekubye Newcastle abali mu maaso mu kifo ekyokusatu nga beetaaga bwetaazi kuwangula ttiimu ya West Ham bayingire ekifo ekyokusatu obagundirirewo n'ate bakubiddwa bukubwa so ne bitabatambulira bulungi. Bw'otandika okulowoozaamuko nti David DeGea ku experience gy'ayina bwe kaba nga akaseera kamusibira kikookolo nti mwezi gw'omukaaga ayabulire Old Trafford. Man U ekoze enteekateeka ya goalkeeper ayinza okuba nga addawo mu bwangu. Ekisooka bw'olaba be balinawo ba backup ba David DeGea balina Omungereza Tom Heaton
vubukoyo wali then balina ne Jack Butland ono bamujja ku club ya Crystal Palace aliyo ku buyazike bamuleeta wali naye bw'olaba David DeGea w'abaava n'ababiri be balina olaba nti enjawulo nnene nnyo mu ngatto ze baba bagenda okwambala. David DeGea akkiriza obagaana akola ensobi ez'ekito n'ate byakola bingi nnyo ebyokutaasa club eyo obutaluuzinga bipiira kwe kusomooza okuliwo. Ekibuuzo ekirala kiri nti bw'abanga Tom Heaton ne Jack Butland omutindo gwabwe gwa kibugo guyinza obutamakinga na ngatto za David DeGea bwe bagenda mu katale bagenda kugenda waani. Olw'ensonga ekiralikiriza ne goalkeeper gwandowoozezaako ali Bungereza nti kale experience gy'alina obumanyirivu bwe asobola okutuula mu bigere bye ye Hugo Lloris ebibalo bigenza okuvaayo nga bombi bataayinze bombi bakanankana ensobi ez'ekisiru oba ez'ekyana ekito ze baakakola ziri nnyanya childish mistakes ezikostinze ttiimu zaabwe. Hugo Lloris nga akostinga ttiimu ya Tottenham Hotspur ate ng'eno ye David DeGea akostinga club ya Manchester United. Kati olaba nti alternative eyandibaddewo nti David DeGea bw'oba ovaawo balaba alina ku experience eyinza omumakinga ne gwe bajjawo naye ate ensobi ze ezimu zaakola zifaanana nez'egwoyo gwandowooza nti gwaba agenda okuddira mu bigere. Kati olaba nti alternative eyinza obutasoboka kyekisooka. Kati kitegeeza Man Utd begenda kuwajja kugenda mu katale naye bw'oba ogenze mu katale okumagamaga level gy'eriko ojja kwetaaga goalkeeper ali proven kuba ekifudde Arsenal kuba ennungi kokko nti baali bajjawo Bernard Leno already bayina yali mu system yaabwe ye muvubuka oyo Aaron Ramsdale yaliwo nga bamaze okumusetinga. Kati bagenda okuba nga ate bafedinza Bernard Leno then nga bateekawo buteesi Aaron Ramsdale ng'akwata kintu kye bulungi nnyo tebaddawo na kuyagayaga genda mu katale kwebuuza tuleetaani babasere goalkeeper baali beeteeseteese kyekikuba kati bannaffe bano aba club eno eya Manchester United. Olaba eri ekiri ku Chelsea nti bwoba olina Kepaliza Baraga ng'olina ne Edward Mendy olaba nti olina ba goalkeepers aba bagundidde nti ono bw'aba avuddewo nasobola okuba nga atakola ki atekinga over. Naye Man U ekibangirizi kinene nnyo wakati wa David DeGea byakola ate nga kkiriza obagaana ojja kwetaaga kaliba y'omusambi afaanana bw'atyo nga David DeGea kuba waliwo moment ze tulabye nga yataasa club eno okumala nakabanga akawerawerako naye abasajja bali eyo bagamba nti akirabika ekimala ke kadde afulume Old Trafford agenda noonye ekibanja awalala byakozeeko bye bibyo ate atandise kwonoona bwonoonyi babasajja bwe bagezaako okuba nga ate batugamba. Njagala kujjukiza nga sinnannyuka bannaffe aba Capital Chicken kampuni eno mwetaaga okugyettanira. Waliwo ettabi lyaffe liri wali Kanjo kya street ekamu okyawo webali osobola okgendawo head office osobola okgendawo n'obeebuuzaako ko ne bongera okuba nga ate bakulambululira naye nga nze nkugambe gwe nawe neetaaga obugagga eyeetaaga okukozesa ssente nga zikukolera ssente nga tokiriimu ate nga gwokola birala gwe kwata ssente zo ziwe Capital Chicken mutese muwendo gwa nkoko zoyagala kulundira za amagi za nyama za kroila zine zaffe nanze tuyite nganda mutegeragane bo bakulundira enkoko. Jukira nekyo ino okumanya nti n'obukoko obuto babutunda gwayagala okubanga ate okola ki olunde obukoko obuto badafa ba Capital Chicken baluza obukoko obuto babukuguza gwayagala okwerundira ayagala bakulundire jangu okuva kwaluza kulundira zikuza n'akatale kennyini so nga ate n'ez'okulya bazirina kitegeeza ki nti eziwedde okusalwa enkoko ewedde okusalwa okulongoosebwa nga goteeka buteesi mu sepiki naye bagina bannaffe aba Capital Chicken be baabo nno benkuzigira be tutambula nabyo ebyaleero kkiriza mbyerese okuleka okwagaliza obulamu program Sports Kalaso ku CBS FM UG nze Kanakula Rajab awangaale Ssaabasajja Kabaka. Kitobuuza mwami wo nze tompulira muka atasobola kulekana za kameeza leka kiki kyoliko omwami w'omugaso ki ffe tuli balunzi smart farmer tulunda ne Capital Chicken buli myezi 5 weddu tweriira magoba nga muli bulungi
We partnered to rear your broiler chicken for a period of 5 months, market and give you back your investment capital with profits. As a smart farmer, I and my friends chose Super Platinum. We get 10% of the 50 million shillings per year, and we can reinvest the money. Capital Chicken. Farm with us. Farm digital. Our chicken are insured to guarantee their safety and ensure no loss for our clients. Our online services are supported by mobile farming investment software. Find us at Kamocha, Kanjocha Street, Plot 74 and Nyumba Kubwa, Ben Chiwanuka Street, Kampala. Profit farming for smart people.